Fete tutunuri ya nyo chariru. Tutunuri ya nye chencha. Oh, that's good. Kadiburi we mara yungo dame nyugo ta cha. Cha. Munda munze mpuri le rinye nyo jebaita tempuri. Cha. Nziru kasima nyiro ketiro. Cha. Chigambo kumeza njeteka konga professional ti. Cha. Nyingire biloto nesime yaburi joneri soni nengkuba piki. Cha. Tomorrow is better than today. Nchima nyinga kiri. Cha. Situnuri ya nyo biya ruarero. Ntunuri ya nye vye. Cha. Kwa Nelson nawe ruo ita fiu. Cha. Kulaba ulivu ndaba Nelson ilezo ndaba mbright fiu. Cha. Nelson wewa ze katonda vyo na ya lutegeka na habiteka mune. Cha. Nelson imbuza kurachi Zimbabwe wakana muze siri golden ti. Cha. Thank you so much ladies and gentlemen who are watching us on Mchiga TV. Jabres, Mchiga TV of course. This is online channel that is on YouTube. And I would like to take this great opportunity to thank you so much. Of course, twawezeza wa subscribers omutwalo. Omutwalo, teni k, ogwo mutwalo. So, twawezeza kwebaza muganda waffe aze at supporting, webali nyo, webali ledala. Tuongera okusaba, oyongere supporting, okulaba nga tuwezeza emitwalo kumi, emitwalo sato, emitwalo na, ne mirala mazima. Nafe tuwe kula akura. Nafe tuwe kula akura nye, nga Mchiga TV. So, mwebale mnonga, basewe na manyabo, kambe wa zemu rimi, orwito, ruwa hanuya, mwebale mnonga, okusupporting Mchiga TV. Really, we appreciate, kwanga tuwaweza wa subscribers omutwalo. Of course, today, mkulete demgana ange, Raza Brand International. Nagasaki? Bome yakuba Nagasaki munda muyero mishima ne Japan. Mwaka gwari gwaru kumirwenda na mweji. Mwetano. Maji tangarito boy ne Fatima ne kaboom. Atari nda koni ndi kumpi kwata ku Big Maza. Big Maza te yani oyo. Big Maza yo te manyi Nagasaki ne. Big Maza chi project yi what? Big Maza yenu gundi bome. Bome nene. Baji kubira weyo. Eyo linda ko genda jira babunyukure ini. Onoraje onogundi Putin ageda jikubo muyukure ini. Mchiga TV jola, my name is DJ Nelson. Mwana wa misho gentu. So, kajiri ta of course, tuasembo kumukule tela wano, anga ina show, anga ina concerti, saidize Mbalala Murugazi. Ani uga mane kajiri ta katumunonyeko. Ayongela tumuli ya show ya tambuletia. Agaka tonda muguru mwebale nyo kumpa gira baso voro kumpa gira. Nebe tuwa sindikile namba yo simu ne muturi imba. Ne muta sindikabu yambi mwebale. Ulida. Ne manager ye njini. Manager ye ankora mubo viba idawe. Uina manager? Nabade mfunye. Uwenu. Agendo kwa saganye vye vintu unge vye bienalini kusaba. Kubaka digwe kubaka fana nyi. Nze na jaku radio, nengkora akarangu. Mkulaba? Nze na genda kujie ni TV, nengkora akarangu. Kari kwe gamba, nze nkozo oburangu obu unji. Na iyo kwe na njini shwanti? O kateke dakandu ke nkulaga. Iye nga manager, ya gulabu poster. Poster tezama raona chi. Na mtuwaru neesa tu? Na ata anutegawira. O kateke ira mze. Kari kwe gamba, evi ntubi neno vienda babandu. Kuruwachi wakoze sabana abu okubavu waza. Obu okubali njira kuba gende. Kuneso kubane saweyo. Yebo ya weze chikapuche. Chisente. Misinde mikaru ndagenze zibankinga. Tiburi omu agenda muku asaga nyancha. Ngense raba sosi nzikiza. Okategeera. Checha alibade chitufu. Na yekati nze yabade main show. Main akita. Main akita. Kuruwaji tonde kedeza transport. No, yes. Katukuba kafana nyiti kustage. Bari tebamfu ya baba zira chisa. Juki la zendaja kustage zenda waba yimbe. Abazo kuyimba. Ngate sabata dena kuristi. Chibanga chisawe cha mupira mini jambo baba gubanga mupira wachibanga chisawe cha mupira nga mugenzo samba musanga abazanya abasamba mupira nga banji kati ne webuza katoria yagala namba chinti nzenzanya satu Olina gama zanyanya, owetano na yena alabika na yenga mukora organization yamu, over training yamu, muba dote mutera barabu. Na yenge rendi wajeri kuchisawe. Baino kubaa ona bo. Orabo musambi uomu pira na mungi, chifana gana nechino.
microphone gwe gwali omupiira yesa okulaba bulungi nyamando ogo nagamba abantu temukyankara nakuba ye yali MC nagamba kadinatuka kadinagamba ngenda bibalekera weza kino ekyo nga kyekimutabula anti abayimbi babasusa obungi naye kabajja supporting wulira waliwo abamuwadde ku sente waliwo ate ababadde ab'ekigendererwa nga bo babawanise ne ku posta kati ngera bomanyi MC nange nabasasulaga ba MC wasasura bani ba MC bangi nasasura amanya sikyajjukira kubanga bobo bayo tuba nnyo okegera nenga show abantu bali baze bate bajja abantu bajja bandaga waliwo n'omuyimbo ne yali waneno bayani wali wasaidi za wano Mark T waneno kuchiku kusomero lya simu ya grobo iyo bali namu itangani mpozi bali abayimbi bangi muyimbi kigogamba wa waliyo Martha ke yajja waliyo abaruwe yaliyo wechigendererwa ko roro nako ani good follow mudra naye yajja mudra mudra abantu bamupamira ati chichi ko roro za barabika bajja uwo gazi eliyanzi amazima andi zenjogere bigambo miliyoni musawe bamukatikidiki kamu lasta gamba pitaga bitata bama rapi zina babita gedo gradiator ani tapa maduku we data tenga ari beta manyo mdo beti bakajiri taspasa munume nange netia ninga chipredator Nelson ninze itanza ku planet Jupiter msizo nembia ya winter azali bwana tu kila mugwanga ya Uganda president bali ba mwita ize kuzelezi weri kaguta na zanga Nelson Mandela ya kapale ba peri ya protector Rita Anita Chanita Jonita Rasa inspector president ize kuzelezi kaguta kajiri tamba ita muruchi kwa ngaba yekira teba nanzi ta wama siri beta chai nywa matavine vyo gate nyuguta nezireta ku planet kwetuli nze na vile ita Naba kuyamba balala banji mukama wa amanyi ne Nelson yaliyo kamera najigazi ya nesoro kola chi okwatagana ne satellite neba ko byegamba abali ya kulia ntateno wali ebiliyo ya mazima kati kangubuze Raza Bread International bome yakuba na gashaki munda mu yero mishima ne Japan mwaka gwali gwa 19 na mweji mweta ebaji itangalito boyne Fatima ni kaboom kaboom nze male nizo male munange kati manager oyo wali omufune okumala banga ki bamuyitani ani yamukuletera kuletera katondo ono yetagwayo manyi mbigambo byange buli wabula mu katonda mbanda banga siri ku kitufu yesebo kati chembanyi nokusanga abadde katonda katonda era nnyezo kutu kakongera ina nentege kaze ya gamenti lero wajja kuba wesa wate zo sanga Nelson kati mvaje mvudde ntu kila mu kife kimu okitegera muze yesebo nsanga moyo omusajja era gwe mbadde mpise manager ekyasinga okumunja gazaako oba okumweyagaliramu alina ekigambo kye yayogeranga kya bunabbi n'agamba Raza Bread sigenda kutereera nga tonnatereera kegambo ke yakozesa nga akusikiriza okawulidde kale kwe gamba bwe nalabira ddala omuntu alina omutima ate ogulaba omuntu nga sina muganda we nga tamuyinaako nakakwate atamuyina we yadde nannaluganda ogamba ngenda nono omutima ogwange nenda bira ddala nga nyina guna azatambula n'oyo ayagala mbeere nga ndi seefu ng'ovudde ku bano era abazze bankozesa ne badduka okyegera ng'era oli amaze okukuŋŋaanya ekisente kale kwe gamba neewuunya nnyo ebintu byenzijansanga n'ebifo ebimu ebirala byagala okwefaananiriza ebintu ebimu byenzijansanga nga bw'onoowulira nti waliyo masindi waliyo ne woyima osobola otuuka ewoyima ng'embeera z'ewoyima zaagala okufaanagana n'ez'emasindi nkulaba
chovora bawari connection ya bantu eno teya ukana nyu waliwa ina DNA group o waliwa ina na ya atenga mu byakora byagarufanagana mu ate ne bya group okale ne webuze ebintu ebyenjawo kale manager skills atya okay ba skills abwati angama ndigwe sigenda kuterera nga gwe tonaterera mugambye kale ngachamanya echo era tutandise plani ochegera plani ya kola ka concert fetwali tukaise ka concert nga ba people twagala tubategekere yo big concert nene musoka ne ka concert we bali nyo tulabe abantu banayimirira batya naye mwaba abana abali abo kulaba nta abantu banajo bate bajje nze sabalimu muza kulwaki nze olwedde nkimanyi ndi star wa Uganda ekyannuma kyabanga ekintu kimu gwe yantegekedde ekisooka okweyita upcoming manager n'ekyokubira okundabamu ekyo ky'otandabamu ng'ate mu kusooka ndabira ddala nga olinga eyali alaba kyembi okafuna aganda kale kwegamba abaasinga okujja ku concert eyo nga sikweka sikulimba musimanya amale kufa amazima tegaveeyo amazima gavaayo nga oli mulamu ng'osooyogerotegeramu abaasinga okujja ku concert baali bazze kulaba ddala kweriwa n'abaayo abantu kweri leza bred byayogera nga bituufu kweri batya wabaproving nti abantu balina Kugambye nayimirira ne oluyimba lw'eggwanga Uganda nazenazo ugimanyi ate nze ngimanyi nze nagiteekayo bagulesi ibingira be bagiteekayo bazakariya kisaje bonda baaliyo ne batisetinga ebintu ebyo kubanga tubitambulirako sebo kuba buli omu nayimirira na bagamba mbasaba muyimirire mukaki yaayi tandike tubinga abakikuba yana ngoma gye bayita eya wiziwu wiziwu nogima kubaawo yaliyo ya nazi kabaka dadi big up nazi okuzuula ebintu ebyenjawulo ebingi bakuba kyemmanyi ne fefebusi we yali nawulira omulanga era wiziwu nawulira omulanga ekiro ekikeso kya leero abadde awo kakoba era okuyingira kubadde kwa bwerere ng'ogula buguzi byakunywa noyingira nze siyingiddeeyo just abagenzeeyo be babadde baŋŋamba nti bali ewa fefebusi alabika yakalaba wulira alabika yakalaba sekakasi oba yakalaba oba fenna tukyakagoba ne ba big daddy bakabiri bakyakagoba akaswazi kyentegeeza naye kati wali eri batugambye nti kugula byakunywa nakuyingira kwenjoyingoyo omuyimbi waffe neŋŋamba kale singa nange natigidde nezijja nengula ebyokunywa nentuula nempuliriza ku zi freestyle ozimatira nnyo kyekyo kyendi tosobola kgenda kulima nga toyina nkumbi nkulaba bulungi kakati maneja oyo amanya bamuyita amaneja oyo amanya bamuyita zimba kale tuwangadde tumuyita zimba bwezenagu zenakakola kizenakamulaba era bwe nasanga nga ye Zimbabwe ne mugamba bulijjo gwe mukabe gwe wafuga gundi Tanzania Zimbabwe emyaka 93 nguli mukambwe era yakolaga obukambwe bumunange sindi nazitwala siwakana kubanga ne bwe yali badde teyafuna yadde ebibi tewali dduse nesawa yakakati tanalabika lwaki tomukubira akasimu n'omubuuza maneja oli ludda wakasente kaliwa kyengezaako okulaga kyekino fe tetutunuulira nnyo kyaleero tutunuulira nnyo ekyenkya kati buli wemmalayo ng'oddamu ennyugota kya munda munze mpulira erinnya ennyo gye bayita tempuri kya nziruka simanyi roketiro kigambo ku kigambo ku mmeza nje teekako nga professional oti nyingira ebirooto n'essimu eya bulijjo nelison n'enkuba piki tomorrow is better than today nkimanyi nga kiri situnuulira nnyo byalwaleero ntunuulira nnyo ebye kuba nelison nawe lwoyita fyu kulaba buli bwondaba nelison lezo ndaba mu bright fyu nelison webaze katonda byonna yabitegeka n'abiteeka munne nelison mbuuza ku lwaki zimbabwe awakana mbuuze siri golden ti nkulaga ebinaabaawo olunaku olwe abaana nga basazeewo okweyo yo balowooza mu kweyo mwe wagenda ozuula fyu
kubira abana mu ngara ababereka mu cha ndi nawe aya baz Mchiga TV jola ba akora chama nyinyo andi neva ndi nani Elizabeth International ati mukugaya kugara kunsonga za concert ye giyategeka jivude ko mabegawo agamba ba mubaba ni ne twaga kwebuza Elizabeth ogambye concert eno bakuba Mama Fina yakuwa sente ni bakuba Masembe na Zimba Babundi bakuwa sente ba comedian ba Bujingo ba Fun Factory ni bazibba Bujingo eh Abujingo sente ze yamba dezari ateza kula kula na Bujingo yampere sente wazira banawe emitwale jitawera na nsamu ne yaze zikuwazira zange zari za kugaziya bwongo we yako wazirye ezo ino kunywa mato ino kulya Rolex ino kulya ne zipiza then kati no manye nsibwe tambura wazirye ezo ezo zo za hani ngitoni Bujingo atwa ningitoni kunonya tata eh wa kweta ga Nelson anina era wo ndaira wo nawe ndi Jingo gwe big daddy Ani, tatate eh. Waruo no mulala gwe njagala Solomon Seruanja NBS eh. Tata kacha aliyo nakubaye yavayo yavayo naye mwetaga eh. Abeko cha abeko wa bwamfuna eh. Kati ne wabawo no mulala furaka warusi mbi eh. Daddy daddy yancha za kutura tuwaye eh. Tuwe yavayo ne kwen TV tacha aliyo si wakano kula kula nakubaye eh. Eh, waruo step Amazima. One by one can make a bar bando that's Ayy. Good kakati tuwaka kwebuza kibuzo kiri kimu rwaki gwe buri kasende ka bakuwa bakab rwaki gwe buri bintu bibi ko tenkuraga beba wagizi beba sasuzi beba vuruza tebe basunzi nze sohora kuyimba tende ne wagira eh wo sangira obuzivu we wano Nelson nze nakera ne kutuka ko nkora karangu manager wa mulaba ko Nenenda ku GNTV nenkola akalango. Ekitegeeza nti ebisinga bwe mbanga nze mbyekolera. Ato obudde ato obukunganya sente ng'ate the same time nze ngenda okubeera mu kamera. Enkanyuga mu nsi yonna. Soko kirabe emirimu ebiri gikaleme mpisi. Okategeera taata. Kati ekitegeeza sobola ate the same time kunganya sente. Ate the same time nekwate kamera. Ate the same time nkube nduru. Wacha biko inakweje kizibu cyo na cyutambirira ko kidya ndumva ngo bwoze bawe cyinje bayita bose kiserani banga mukasende kunaka bakuwa bakakubako akasende kunaka kuwa kwekura ko nyo cyo si kiserani kuwa kinze ndi murongo ndi waswa aha ochege ekitegeza nze murongo sa kato ya mperi nya singate yazali wanali ba 33 mkurira kare ekitegeza nze mukisa Obanze kubo lyoyo nga bamugalide ne mugulira ne bogenda masabo kankubire ko basoka kuwura waswa kato babiri nina kata abarongo na abarongo kazi abali kugwa omutara wakwasigenda ngeko musabo naye kati nze nkuyambye mangu mangu so kati obuzibu buvawa obuzibu we buvudde mpakulaze wali mtu ibutsigwe ndowooza nga bwenkoze bwenti zimengalo ze zikutte muzino Zanti engari ibiri no kunabisagana namazima obengaro biri kunabikwenaza nze sobera kubeba wagizi beba sasuzi kurago buzibu we buri beba wagizi beba sasuzi beba vuruza tebe basunzi nze ndanze main issue sobera kuyimba tene ne wagira buzibu ndozo rabyo we buva the same time ngo nyimba tene ne wagira biba bigeze kononeka Kari, yesi kata kati bantu ba manager ba supporting abana ba kwata kuba yimbi ba ba. Naye ate waliyo ba manager nga chemanyi bo batufu. Naye lwa kubandi batuli wala. Okateke dakanta. Naye bano betuja tusanga bo ba fere. Baine bigendera byabo. Ba inagazi baina gangi. Okay baine. Uri akera na wazaba kazi munana. Banariachi. Kati chitegeza nti bobango soro kunganya abantu abajuza kana akasawe. Aba ino kufuna engeri gya kwesibako. Mu buli ngeri yonna ate okuvaayo luba lutalo. Zibansasage naye nze kyemmanyi if God wish. It will be one day. I will kick that door. Amazima. Ate obimanyi. Elizabeth.
Uroza nga kugumuntu musho ya mweye mwako nga sente nga meka. Justin ze satunuri ya nyocha sente. Kubango kubone kerwa kwali kwa nziji deda. Kubana gambi ndi murongo. Uri murongo. Nariko nenashi kani obo muurida. Ngandiko nebwa mze ikayoza. Neba chairman wa fe. Chairman nga Duncan. Hiraba basajja makama katonda abawobulamu abongera okumanya bakwagala okwekyawa okyegeraze siri muzimbi wabino ebintu abino tobisobola waliwo ababisobola nakuzimbira ekifo kyono kisanga nga kinyirira ngaera nkwetu kyetulimu naye kati nze nyina zimba ebintu ebyenjawulo ebikolaki ebizimba omwoyo gwo kubanga gukomawo kati ate nze obudde bwennyina okubeera nabwo obungi nga nfunye omugagga ng'oyo ng'ali siriyasi wali abagagga nga bali siriyasi baisawa nnyo olina okuba wali deda sawa musanvu akubuuza ogenda kulyaki sawa musanvu oba olina okubanga okyusa engoye ng'ogendako omushawa simanyi oba okifuna kale kwegamba n'ogenda mu rio life oba mu birooto ebituufu ekyegezo oba osobola okutaasa n'abakyebasa abalala webale nnyo ali mu kutulaba okola kyamaanyi nyo ndi ne muganda wangono Razabred International Razabred wali poster emu kutambula ogenda performing aside zeyo isinjiro poster nange ne kanze nyunga anjirabye nagisanze yo wasi mu byafura ndaba ko Mr. Focus amanyikiddwa tetuganye kuliko n'omuyimbi omulalawo kwebali bawera Megatoni. Ochegera ni Megatoni namulabyeko. Naye reality zinza kulimba ati Megatoni mumanyi. Megatoni ni wakati mumanyi. Si rutali. Naye Focus yennyini oyo gwe bayita Focus. Ya kulaga ati ya kikuttemu. Simanyi oba okifuna. Naye nganza omuyimbi. Ngera bogambye nti leza buledo likochi okategeera kyenjagala nkulage nze obudde bwennyina buba bungi okuyiiya ekinaasanyusa abantu mbasiina kubeera ate na bunafu munda mu nze okutunuulira wikinensi yange simanyi oba okifuna kati nkuleetera ontadde ku posta yes ne bwoba ngambye kangeze nti wangambye bugambi bigambo just nze siri kasasiro oba siri kintu kitambula bwekiti mu bbanga olina okukola kyobagiyida ku maintaininga olina omumaintaininga omuyimbi oyo gwetaaga atlist nompa ku sente ne bwompayo ngaekyabiri ekyasatu ya kati naawe bw'obanga ogenda kukola wuyo ogenda london ne bakuwa ku deposit omutima gwe teguba kashogamba sheyo tanampa yadde kikumi kaagamba yafutuke nakugamba sembere eno yafutuke nakugamba nti tananta mukwetaaga era kamfute ku posta nakugweze tinewesi ojja ku performing eno ekituufu kiba kituufu kubaka te sawa zino tuli ku mazima mazima omusajja oyo namugamba nyina concert nagamba ajja kujja akoleki ajje concert yo ayimbe ku concert yange naye tewerabira concert eno nabadde njetadde wakati mu tawuni mbalala sagifulumiza tawuni simanyi oba okifuna kati ate gwe baŋŋamba ontwala eyo yisinjiro tompadde yadde ebibiri kuyiyo wamuwameka nkuleetera otuuse ku show yange bakuwadde microphone tomazeeyo na luyimba simanyi oba okifuna kati esaawa eyo kwalinga kumanyagana nga tetwetaaga yadde kubaako na muyimbi gwe tuwa yadde ekikumi muuza ku lwaki ngaera ojja kufuna ekivvulu gwe era nkakibwe okuyimirira nzije nkubeererewo without yadde ebibiri byo nagamba emabega kaawo bwe tutandika nga twewola tugenda kukaddiwa twewola bwe tutandika nga twewa tugenda kukaddiwa nga twewa sokagamba briefly nali ntaddewo embeera ey'okwewa obwewe okategeera naye kati just mukinayizeemu ekyo nategedde nti tetulina kukoma kwewa bwewi wabula tulina n'okwewola kitegede bulungi okola kyamaanyi nyo muganda wange agenda maaso n'okutulaba thank you so much please continue subscribe like comment and share ensonga etambule bulungi nnyo twagala tulabenga tufuna interviews ez'abantu bonna bonna abenjawulo tukola stories ez'enjawulo wano ku Mukiga TV kale naawe wangaolyeyo olina story gyoyagala tukoleko enamba y'essimu yo gyolaba wansi
So jukube ko autugame ntindi wano nja mukole ko story nyine songa bweti nebweti of course tujja kulaga abantu ate nsonga zo zwenga zituka bulungi nyo oh mugana kano kachi mugana kachi adjust no style ondara songa leza bread stamina zichuka Unaweza bread stamina. Religion ali so kuyunga yo kati nadala kerede ye. Abage, unaweza bread style. Stamina. Stamina. Navude mbya style. Eh, ukatoli mu stamina. Ziliembi. So ko bakube yakantu awo kamtulabe. Bakube yakantu awo kam. Kati buluwe mara yo ngatudame nyuguta lu. Lu. Amanya ganga matufu mpiti bwa arani kaku. Lu. Eh, nakakidwa kuchara ko mugu. Lu. Nyene chita fomu ku. Lu. Emboze za maku. Lu. Wena soso kubonga kwa yabadaidi wa jamiru muku. Lu. E yaze kwa yabadaidi wa jaru. Lu. E nasanze yene bakafuru muku za nyazidu. Lu. Nasanze yene omuwaranga manyinga haiti wa nu. Lu. E newekanga na kubanendu. Lu. Katunda napita mangu ntule kumeza ya baku. Lu. Tunyumye vimpisi za mugu. Lu. Eze mboze za maku. Lu. E chikamba cha soso kungamba ngambye kunseyo jemuli Nelson kulwache mjuze mbere yomuru. Lu. Mefunde bakafuru muku menya maku. Lu. Abatona abaku. Lu. Kare nebiso no kuda kunso kunyu mizabi no manyama zimante. Bada shuwa di. Lu. Ewe mwe kubile kundu. Mweba denyo kuwanga msupportinga. Mchiga TV. Tubagaliza oruna kurunji. Mbale ne mugana ange. Laser blade. International. For God and my country. Ate. Kukamera. Kukamera. Kubadeko MC follow. Nge chinta chukwasa kanya burunji.